Tukwebaza okubanga okyekumidde ku Bukedde TV wano tukomyewo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ekyagataliko omutuntu. Tukiguddewo n'obumenyi w'amateeka obususse mu makindi Ssaabagabo obutadde abakule abatuuze ku bunkenke era ne basaba ab'ebyokwerinda okubawa obukuumi. Abatuuze b'ekisigula bonnamwaya butonde bisangibwa makindi Ssaabagabo basula ku bunkenke olw'abateeberezebwa okubeera abamenyi b'amateeka abasula nga Babatigomya. Amaduuka bagaminya embuzi z'abantu bazisumulula ku ttale buli kimu kwegamba buli omuntu era tugezaako bakubiriza abantu basobole okuba nga banyweza obukuumi amakufulu gaabwe basiba amakufulu muntu era naye bamuteegera ku kkubo ne bamukuba ne bamuyisa bubi nnyo era ne bamumenya muno basibamu kati buwaya akyalina mu kubujjanjabi Ababbi webali ddala mu bungi naddala abo abayingirira amayumba agatambulira ku pikipiki abanyakula ensawo. Abakulembeze b'ebyalo bategeeza nti obumenyi bw'amateeka bususse mu kitundu kyabwe nga ne mu kiro kya leero babadde balawuna balina ekibinja ky'abavubuka kye baaguddeko bwe baabalabye ne badduka era ne babaako bye babasuuza. Baagisuuzizza Ababbi nga bagitambuza baagi badduka nazo wabula kitwasobodde kubakwata. Obubbi bususse embeera y'abantu tebaagala kukola tebeewaliriza kubeera ne mu bantu kwegamba enjaayo enjaga n'ebintu ebirala byonna ebikyamu. Ababbi beetala okukama olw'obukamazi tetumanyi bagiso batuyambe batya badiso naye nga tuli bubi nnyo. Abakyamani bagezezzaako okukola enteekateeka n'abavubuka b'oku kyalo naye nga emumanyi tebasobola kwetoola kitundu kyonna kimalayo. Abantu betugobanagana nabo balina ebiso tefe nga abatuuze b'ekyalo tuba nabugu tugogobagana n'owaka aw'ekisuuga toyina kambe gweyina muggu oluusi wesanga otiddeyo n'olwekyo tusaba gavumenti etuyambe poliisi yeyigire mu bintu bya security newakubadde naffe tukola naye nga etuwe obuyambi. Nze Yudaya Namyalo, Club Kede TV. Uwe bale kubera ngole kubokede TV 1, yenze mpaji Farid na gatari kwa mtuntu nga gabi ya mizanyo. Wetu andikidako kubururu obwe mpaka eza Stanbic Uganda Cup, obu kwa atidua enchao na kuno oruwalilo. Nga bunuba debwa semifinal, bugenzo kuvayo nga timu ya Vipers, okube saidiza wali ekitende, akaluka Basude Club ya Bright Star. Atenga abakulu bano abatiimu gye bayita eya Ajumani akaluka Basudde ku Poliisi FC nga bano bonna bagenda maaso n'okulabika nti nno bazannya mu liigi ey'okubiri mu ggwanga erya Uganda. Atenga Bright Star ne klabu y'abakulu bano bayita aba Vipers nabo bazannyira mu liigi esooka mu ggwanga erya Uganda. Kiba kitegeeza nti ba defending champion abatiimu eya Bull abo bagenda dda maaso n'okubeera nti nno bava mu mpaka zino eza Stanbic Uganda Cup ezisigaddemu ttiimu nnya nga twagala tulabe ani anaakiikirira eggwanga erya Uganda ku luzannya olwawali ebweru nga bagenze mu kikopo ekya Confidence Cup eriyo yanaagenda maaso n'okuba nga afunye obuwanguzi. Bwe tuva akawo ne tugendako ku liigi y'eggwanga erya Bungereza ekiro ekikeseza olunaku nno olwaleero. A club gye bayita eya Nottingham Forest ewangudde egoolo zibadde 3-1 nga bakubye abakulu bano aba Brighton. Ate nga yo club ya Arsenal ekubiddwa abasajja ba club ya Man City egoolo zibadde 4-1. Katulabe ku goolo za Arsenal ne club ya Man City.